Waliwo ebipapula byendabyeko byenyinza okuyita kiro kitwala omunaku. Institution zizino zirina okumanya nti ekitundu kirina obukulembeze. Tebayina right whatsoever okujja okwenforcinga mu kitundu ekirina obedde enforcement. Ekyokubiri, notice tosobola kusavinga abantu nga tosavinze leadership. Nga leadership tetegedde ku biki by'okola. Tetulowooza nti kikyamu. Era already abantu tulimu kubazaamu amaanyi n'okubabuulira nti bagoberere emitendera. Tebalwana, tebayingira mu violence, engeri gye batutegeezezzaako, batulekere ebiddako, tujja kubikwasaganya. Era already tulimu engagement. Leirwe, eyina institutions za government ezikola enforcement. Leirwe tekola enforcement. Kyeyina okukola eyina okukola notice. Bwebe ekoze notice eyina ogiyisa mu leadership mu bukulembeze. Teyina whatsoever right oba okuvaawo oba wa okujja n'ekola implementation of enforcement ng'obukulembeze bw'ekyo ekitundu tebumanyi. Kyetulowooza era tubagamba nti ekyo kye bakola kikyamu era balekeraawo n'okukikola. Ebiseera bye bamala nga baplotinga ebyo bajje batuengaginge batugambe nti wano na wano na wano naffe tukole due diligence. Toyinza kukola kintu nga tokoze due diligence.